Yes, njagala ku highlightinga about something kintu kimu oba bibiri nga bwe nandigambye nti waliwo ekibuuzo ekibadde kimbuuzibwa bulijjo oli najja nakugamba nti lwaki tokyakola kintu bwe kiti, lwaki tokyakola kino. Mikwano, tuli mu nsi ekyuka, nkirete bwentyo, tuli mu nsi ekyuka. We are in the world that is changing. N'ekirala nti nga Bible egamba everything has its time, buli kintu n'ebiro byakyo. Kati waliwo ebiro we bituuka nga kintu kirala kyekiriko, nga bw'ogamba nti 2022 twalina Samusanga S22, 2023 ne tuba ne S23, 2024 tulina S24, ate 2025 tujja kuba ne S25. Kati mwaka mpya kintu kipya, oba biro bipya kintu kipya. So now kino kintu kipya, kino kintu kipya. So nyinza okuba nga sikyakola kye wali osuubira luli nti nakubaira nga nkola, kubanga this is a different case. Kintu kipya oba bintu bipya, okitegeera mukwano. So buli kintu kikyuka, tosobola kubeerako kintu kimu because you have to see what is going on, what is popping up, n'obeera mu ekyo. Kati bwe mbanga sikyakola kye nali nkola nga okyagala nnyo mikwano, the world has changed. Kati tukola bipya oba tukola kintu kipya. Yes, onansonyiwa wenna gwenyiiza, naye bw'otakyuka na mbeera, embeera ejja kukyusa. Oba otuuka n'owulira no, I have to change into something, nina okukyusaamu we mbadde nkola bwe nti no, this is the new me. Kati this is the new me, this is me, new me. Yes, new me. Mukama abankuumira banjagalire. I want God to bless you every day because He's a blessing. So if I do things now kati nga byakunyiiza, kati ebiro byakyuse, nkola binyiiza. Bwe mbanga ebintu byenkola nga bikusanyula ku muluno mulundi, kati nkola bisanyula. Okitegeere, I'm changing kubanga sigenda kubeera muto ssaawa yonna, enkula buli w'okulwabawo nga weetaaga kirala. Okitegeera mukwano. So I'm changing with the change. I don't want the change to change me, but I want to change with the change. If the change changes, we change together. Saagala change kutuuka kuba nsigala emabega. No, nkyuka. Naawe mukwano olina okukyuka. Tobeera ku kintu kimu bagambe ono naye nobanga otunda ekyalaani okuva nnaku za luli January paka December oli ku kyalaani kimu, onaatuukako obwe maaso. So mukyuseemu ko mikwano.